Omugenzi Isma Olaxis yali badde yafa last year. Mubulamu bwe asobodde okusurvivinga ate assassination attempt 3. Mubulamu bwa Isma asobodde okusimatuka enfa ya mirundi 3. Era ng'enfa yasooka bali bamuteza accident eyekyanja n'agibuuka. Onako lwali bagenda omutta zaali ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwa 12 ye December ono, era ku kiralo odi yasimatuka era okuttibwa Isma Olaxis. Okuttibwa okwokuna lwe yali ave Dubai bali bamusettinze accident ku entobero odi n'asurvivinga. Kati ene yasembyeyo yabadde well organized and well planned nga ne driver akimanyiko bulungi. Ila chofura driver tanda manyi wako wawari Renzo na yaba dachi manyi Mubintu BH Jasi Nevia Maje Tuina chetuita Standing target ne moving target. Standing target ye muntomu kubesa singa imiri de mchifochimu. Moving target ye muntoku kubesa. Moving target chechi intu echibachi gendo kubwa nenga chita ambula. The moving target ye muntoku bango utamula kubesa. Kati standing target ye muntoku bango imiri wa kubesa swamu. So kawebuze Isma Olaxis bamu kubye apakinze bamu kubye moto ketambula. Two questions. Lwachi driver yete yasobodde kubibwa navamu na duka ne basinkana Isma eyabadde mu co-pilot seat nga asatudde bamukuba amasasi bamutirawo kubanga kitegeza driver yabadde mu motion eyimirize moto keyo nga akimanyi program yakuta Isma Olaxis. Caught me well. Waliwo kye tuyita moving target ne standing target. Kati Isma bamu kubide mu standing target ngorede pa driver amazoku imirize motoka ye na atema nga amazoku bale kirochi omusajja wawe mukitegedde bulungi nyo. So driver badama nyo lukweru olukweru no rata andi sirutia wano wetuli ino omusajja gwenda ba ateka sente mmekoro era ya soka singa badde omuntu afudde. Sitani alinefujo na ye njala tegeza public ngenda kola statement izi na kufuna information yenu ebyange mbyogera kate ngomeseza kule sowani inakuzo mwezi musanvu omwezi ogwo kutano omwaka 2023 mukama jombere omusajja yabadde mu lukwe olwokutta Isma Olaxis yebaram baruga hale nchidamu public family mekwano eja omgenzi Isma Olaxis baram baruga hale yabadde mu mission eta Isma Olaxis under MOK project meeting ezi jewu omgenzi zatula kukabira country club ebukoto. Era mu meeting zino mwalimu omukulu gubaita Faizo ono yali wa flying squad mwabaddemu mu meeting zino mwalimu n'omusajja gubaita Magada bonna bali wa flying squad bano Kaihura yabakozesanga okutta abantu. Meeting eyasooka okujjawo omugenzi Isma Olaxis yali wongenda kuzo mwezi nnya omwezi ogwokuna omwaka 2023 eyo yagwa eyasembo yabadde nga 17 ogwokuna 2023 era Kabila Country Club ebukoto ngera omukulu ono barugahala yebadde koneta mukujjawo Isma Olaxis nga mukyali mugenzi radio nchidam balam barugahale we master planner eyajjewo obulamu bwa Isma Olaxis through MOK projects era meeting zino zonna zali country Kabila Country Kabila Country Club yasoka yali ngenda kuzo mwezi nya omwezi ogwokuna 2023 yasembe ya tuna 17 ogwokuna omwaka ya usulu 17 ogwokuna 2023 era ku bantu abadde mu lukuruto mwami ono mwaddemu oyo mukulu gwe bayita Faizo mumanyi ne Magada bonna bali bantu bakayihura abali mu flying squad bebakoze ekikolwa ekyo wabanga. Katugeze maso mpola mpola abantu bano wa manga
mubere careful nyo nze omuntu nabagamba ndo utaona mu 7 sina utaona muntu mulala yenna abantu bano wamanga mbere very careful nyo kubanga mwe target ezidako esawa yonna obudde bonna between now up to November mbere very careful nyo omukulu go bayita Frank Gashumba woli wonna sikuina ko buzibu na ye oli moving target omukulu gubaita Tamale Mirundi Junior oli moving target omukulu gubaita Case Kawalia owa Uncut Karakata oli moving target anytime njagade chiteka public already nakuzomwezi ziri musanvu omwezi ogwokutano omwaka 2023 nzeru mbuyeze mbyogedde tugenze maso omukulembeze wange omulole bat chakulanyi center mu bunobaka bugende joli naba kulembeze bewesiga okwagala okubikiriza ekintu kino Muhoozi alina mission esoko okuba abantu abanga bekusiriza ku NRM ne ku Muhoozi project naye ye kigwera alina target zayagala mu nupu bali abantu wala basatu naye amanya tebagampadde ninga of course bakyagulanyi senta mukuli mukama anjala kutegeza Mr. President bakyagulanyi senta be very care between now until December nawe oli moving target waiso mufumbi on moving target no muntu omulago batampa delinya muli abantu basatu mwegendereze nnyo entambula nendya byonna gye mugenda kubanga bana basajja bo bamalidde okujjawo omuntu yenna kubagala okujjawo sekuritare jeno wa NRM tuwaduong be very careful sekuritare jeno wa NRM tuwaduong be very careful nawe akutambulirako omukuru jeno Katumba Wamala wandibadde mugezi n'okwata passport yo n'ofulume gwanga Uganda ng'obudde bukyali otherwise ekijja gy'oli kuluno kigenda kubeera kizibu nnyo with immediate effect wandikutte passport yo n'ova mu Uganda ng'obudde bukyali kubanga ekijja kijja kuba tekigenda kuleka nga bw'oli buli lunaku.